Oluvannyuma lw'ebbanga eddene ng'eggombolola y'e Nabweru liraajana olw'amakubo amabikosa n'emyala egitali mizimbe, kiviiriddeko n'enkulaakulana okwesiba mu kitundu kino olw'obuweereza bwa gavumenti okubabeera ewala ng'amalwaliro n'ebirala. Nabweru erina obuzibu bw'enguudo, twasanga enguudo zonna mbi, enguudo tusaasobola mmotoka kuziyitamu, n'ab'ebigere nga tebalina bye bayita, nga tetwagala okugatta gaapu eyo n'okukendeeza ku mujjuzo gw'ebidduka oboolyawo ebitambulira ku main roads. Mu kaweefube w'okutumbula embeera zaabwe, banakawungeezi k'eggulo nga beegattiddwako abakulembeze bakoze, bulungi bwansi nga batandise na kutema kitoogo ewagenda okuyita ekkubo. Twasalawo abakulembeze ne tugamba nti wano twetaaga oluguudo oluyunga Kawanda ku Wamala. Olw'ensonga mu kiseera kino tulwanyisa jjaamu, tulwanyisa twagala enkulaakulana ebeerewo mu bitundu byaffe, so ng'enkulaakulana tesobola kubeerawo nga tetulina nguudo. Ng'ekigenda kwanguya ntambula y'abantu b'e Wamala okusobola okugenda e Kawanda okufuna saaviisi eziriyo oba okusuuligana n'okwanguyiza abantu b'e Kawanda okujja e Wamala sinakindi okusomoka okudda e Nansana. Tubadde twetooloola nnyo nga tuyita Kagoma, nga tuyita Ssenge, ne kati nekkubo eriba likoleddwa kigenda tuyambako mu kutambula amangu n'ebyenkulaakulana, okutambuza ebyamaguzi byaffe okubitwala eri e Kawanda n'ab'e Kawanda ne baleeta eno. Twebaza nnyo mmeeya olw'okuteekawo enteekateeka eno tukolera ekkubo egatta Wamala ku Kawanda, atuyambye nnyo. Josephine Nkuse yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.